Kakati ekiriwo nno munnange abasajja batandise okulietinga bistore ngira obamanyi bote baggwayo bavayo ne kistore store ekibayisaawo mu mbeera yonna babeera nga bali pressed hard kati nga ku the rampant shooting ene egenda maaso wa polisi atulisa ono wa IPDF atulisa oli polisi ekyanza atulisiza ono ono ba unknown bamutulisiza so ekiboozi kikino bagamba nti Ivani Wabwire oyo police constable yakubio muyindi ya masasi mbu yadda ino buzibu kumutwe nti yabade na medical condition nti yaraba aliba amu gane mundu emyaka mukaga baga la kunsinuating nti yachikoze tategera nti maybe ayinake chizibu kumutwa inechichamu umuwa mwari mwamu gana emundu emyaka mukaga yabada akulachi mu uniform ya polisi nevyo nabinabi yade na jevi chepe chepe umuwa mwamu gana emundu nga ino buzibu kumutwe Lwaki temwamu umuza ku polisi mbu bamugane emundu emyaka mukaga mbu era emundu mbu yajibye ku munne Steven Mulambo mbu gwe yajibyeko mani bibene bibozi kati bigenda maso mujukire nti mwalu wanga 13 omwaka gwa 2018 bakuba president Bobby Wine nabalala 99 Baba isabu binyo nyo. Abamuna katiku saa weno. Ngatiku. Tibacha asola kutambula. Kusawa weno utuwege tacha asola kutambula. Bachari abama lukuta kauma. Yasini kauma. Mugenzi yasini kauma. Nivavayo na story. Nivapulanting evi mundu. Evi sasi. Evi simu. Mbu hotel room. Bobby Wine jiyarimu. Nivavayo na chibozi chila lao. Mbu simanyi. President Bobby Wine. Yakube motoka ya President Jinja. Kwe kushutinga kauma yasini ya masasi. Bro. Nibagino kula ibozi nga tebigata. Bobe nyini bala banga tebigata. Echa masasi. Eche mundu. Nibagamba manyi. Achino tuchijewo. Nga tewali nomugo webuzaku. Nibagamba echo tuchidropins. So they have always created. They've always fabricated. Weird stories. Mu issues ezili very important. Era ne unya abantu batwala abasajja bano serious. Ne unyiza dala abantu abakyatwala abasajja bano serious. Ensonga kale nge ntandiko gizanyiramu. Anyway, bobe nyini bavayo ne bagamba. Police has a right. Okukuba amasasi ne kutta. Oyali tumuyine kati mugenzi. Tacha asola biogera. Mufuwa jo. Ne yavayo. Now which confide abantu bano kole ebikolobero nga bino. Kati kumbera ba polisi jewa itamu. Kumbera ba UPDF jewa itamu. Mwababera kumubara kisi mwenjulida. Abata sowola kubera anga. Tasowola kubera anga. Afuna mwe kwenyamira. Okole chikoro anga chino. Olwensonga. Webada kukubantuba wansi. Balabira delanga tebo bali wasi. Nibagenda kubano kati. This group is threatened. Umanyi. Waliwa abantu badeba subira nti bo bali well off. Bali okay. Bakera kumacha kwevugira zifo by ifogena mu office obutee batula kubwewuba ranch bajimuleta bulete zikuku watu date sibya kuvao genda atesimanya mu restaurant ba mu hotel ba mutoni nyira wa you know bo baloza ba malako naye wotunulira mwe nnaku zino akatambi kagenda kachuka kagenda kusaidi yabwe akatambi kagenda kachuka kadda kusaidi yabwe erojja kwekanganga Sigama nti bakuba amasasi bantu ba bulijjo nti mama gundi atunze kacha ibamu basimanyi bakubya amasasi no abo bankola muzi kubaka tebayina sente especially aba ba government so akatambi kagenda kachuka mpola naye byo nalwachi fuga biliamu 7 atenga fiche twagala yensi etali lawless ensi ina mateka gakola ina institutions ezikola nti bisobola kubera ku mulembe guno Tebicha asobola era na gamba ka abantu nimba gamba mu abantu bachaine swimba na basajja musana kebera mitwe oyagala kunga matino for the past 37 years wacha ino kubera we chinto ekisobola kubera nga kichuka no tewana chimu kisobola kuchuka okujja ke bintu bigenda genda maso nga byonone kabwono ne seranga obiraba so kati buli omwabere wa radio lwensonga gwetuloza anti oli safe wala ebulunji ka video yako muyindi we yakubye Uvamu kubia masasi na afirao. Kavidi yako naka share linze ku Twitter account ya ngeloza. Kali baka share linze mu Indian community. Ngeloza kali mu abantu obukado usu ambusa tu baka kalaba. Abamu following ku Twitter. Musolo gena ni mula video. Baji share linze wanji nyo. Na ye, mixed reactions. Mixed reactions.
ojja kwegamba ojja kwegendereza nga abasajja bano ye wabeera kati nga alina kyayagala kati nga kati ku ssaawa eno n'otakimuwa wandiikanga ng'ogenda tulisibwa. Naye kati mbadde nkugamba njagala weetegereze ka vidiyo yako okimanyi nti n'obadde osobola okufiiramu obanga obadde mu rumu eyo ku musajja yina engeri gye yakubyemu masasi okimanyi osobola essasi lisobola okukwata mbutanwa naye nga tobibaddeemu naawe tobirimu so buli omu abeere wa redi ate buli omu apulayinga epaati tewenyoma. Because at the end of the day, nga situnaba kugatheringa our courage to speak up as a country for social change. Binobyo nabi cha agenda maso. Binobyo nabi cha agenda maso. Embere genda kusigalange, sajukange, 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 sajuka. Until wenu wetugambo ni yomanyi, tuino kuteka efugabi. Tuino kuteke komo kufugabi ni liyamu seven. Wetune kemena tugama atino kate chimala chimala vino vina vijia kugwao. President wa fiyali ya basubi za kakade kalamba. Asemba yu kufuna esente entono muba security. Our police, UPDF and all that kind of thing. Bachidaba antisente weziri. Katinga kucha minister. Bamulaba center hazina agena na shopping ebintu yabu kade bubiri. Yeke njini njini na mugadi inga paka uwe. Ne yao gendo kude waka. Ngatali seyo na zaachi na za kameza. Ngumwana mulwadde ngalwacho omuntu oyo takutulise ngaba babala ba masente mugabba muzimba magolofa mugula mamotoka manene mukola bichi abantu banyivu naye ngeri kati obusungu je butandiso okubavaamu atendoza chi kintu museveni kyata kola chi kyalita subira oba kibatayagala naye ngate kati kya ina dagala eddagala lilirimu basajja okuva mu buyinza kyekyo kali eddagala. Tewali dagala lisingeri enembera tegenda kutereera ensonga lwaki tegenda kutereera bana basajja abatufuga bana mpulira zibe kubasinga badde bawulize nga bawulira amaloboozi agavamba ntu singa bakyusa dda amalwaliro enguudo ebyensoma ne basajja mwene dda naye ekiboozi kyekino. Gwobola ba kibayisaawo. Gwobola ba kiboozi kino kibayisaawo. Kubaga wala inze ndaba te kibayisaawo. Omusajja mugamba mwamugano kuddamu kozese mundu bokubera ne mundu emyaka mukaga. Mbudutu a medical condition. Kati ne mwongera ko ne mugamba mbu emundu yajibye ku munne mu police munne Steven Mulambo. Kakati kyembuuza lwaki mba mugamba nti mwamugana buganyi. Ebya uniform okay tusolo biteka wali ebali lwaki mugamba nti mwamugana buganyi mundu wabanga ayina obuzibu ku mutwe kiba kitegeeza atasobola ku functioning normally okusavinga his duties hawo kiba kitegeeza hati singa mwatulimbye nti mwali mwamuumuza ku bwa police kali singa mwatulimbye ekyo nti mwali mwamuumuza ku mirimo gya police nene mutulimba omusajja yafunye mbavu nakuba omusajja amasasi namutulisa nagenda wabweru namara nakomono komona mumaliriza nakulaga nokulaga nti nempapula kwa dendoza atadde mukona abijjawo nakola chi nabitwala so mutubale mama gezi nyizo ko muchamu omuntu enna nyizo kubere na agamba ah kibyo limba hasaje batufu huswala nawo kumpa kanya sichina ko buzibu nenze this is my view okusinzira ku bulimba babasajja bano none nyinyi onyango mwaka gunonga gugwako guwedde a president Bobi Wine Dr. Kizabesi jibali bategese okusaba okwawamu niba kulinya mwegere mu kyajjukira musajja ono yavayo na agamba na atandika okwogera bitakwatagana you know and twategeddeko nti tebafunye rukusa kusaba ate ngayogera mpola inayinanga olabiradalanga byayogera alimba nti ate twafunye okutegeera nti abatujju bayinza okuyingira eggwanga ne babaako bye batulisa omanyi kati kyobulanga tubaganye okusaba naye nga singa babadde basabye olukusa okusa mwana natunulira kyali ono ng'alimba ne nga lwaki abantu bano babakkiriza okugamba babakkiriza oba bakkiriza abantu bano be baprotecting abali mu regime obakozesa ensobi. Omusajja koze senso biwa miaka 85 plus. Tagenda kubeerawo
ngabana bo nawe kenyini nyini nyini ngo facing a result si za decision zeziri awkward zeziri foolish zeziri bad zali mukukola tagenda kubeerawo omukati ngono musajja achali mvubuka muto subira nti aweze miaka 5 maybe ali miaka 4 achali no bulamu bunji naye siba akiriza bamukozese bamugese anyway tebayiga naye bine boozi abana Uganda babu kada siba siru banange tuli bagezi banange bagezi abana Uganda bagezi basobola okusomera baluwa mu basa ate nojibikulanga yeyo yenyini nyini ngamba mu bikolwa byamwe kuba mwe kubye nnyo je bintu bingi bimukoze ibara bisiza so kiboozi kye kino.